okuteekateeka elections of president yaffe okugulira abataka ettaka omutusangidde wano njagala okubategeeza nti president ettaka yali president yasasudde obuwumbi 9 n'obukadde 7 okulaba nti ekifo ekyo tukitwala. Ensonga z'abataka bakulu ab'obusole okusisinkana omukulembeze w'eggwanga mu maka ge entebe zikyakutte wansi ne waggulu olunaku lwaggulo omuwabuzi wa Ssaabasajja Kabaka ku nsonga ez'enjawulo mu Buganda era ngo ne Katikkiro awummula w'ekitiibwa Dan Mulika yavuddeyo n'avumirira ekyabataka bano mu nsisinkano gye baalimu n'omukulembeze w'eggwanga kye yagambye nti kino kityobodde nnyo ebyobuwangwa n'ennono mu Buganda. Tuvumye Museveni. Tumuvumye. Mu biro nesiti tumuvumye. Niya tetalina right. Tetalina right kugenda na ajayo bataka. Kakati oyagala okuteesa ne Buganda ng'oyita Mulika kuba yaliko kati. Mwana kye tukoledde ffe nga bataka kya muwendo gye tuli. Ebika ebisinga obungi mu Buganda bibadde tebirina butaka. Tulwana okulaba nga bifuna obutaka. Naati tufunye omukisa. Tufunye obutaka obw'ebika byonna mu kibuga ekyokulumengo. Wabula mu lukiiko lwa Buganda olutuuziddwa ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo ogw'omulundi ogwasatu mu ogumu olw'olutuula olusookedde ddala omukiise wa ssuubi lya Buganda mu lukiiko luno ekitiibwa Henry Mubiru Kasakya atadde kamala byonna Buganda Charles Peter Mayiga ku nninga abuulira Obuganda obw'ensonga z'abataka okusisinkana omukulembeze w'eggwanga oba Kabaka alina ky'azimanyiiko oba ye nga Katikkiro. Kino ekitiibwa Kasakya agamba nti ekyabataka okugenda okusisinkana omukulembeze w'eggwanga ng'embuga tekimanyi nga bwe kiri eky'obuswavu ennyo kuba abataka mu Buganda be balina essiga eddene mu Buganda era ng'ali awulamu abeera anafuyizza Obuganda. Owekitiibwa Kasakya wano asabidde olukiiko lwa Buganda luno okuyingira mu nsonga zino okusobola okutaasa ebinaddirira. Kamaloni n'Abuganda Charles Peter Mayiga mu kwogera kwe nsonga zino ez'abataka basisinkana omukulembeze w'eggwanga azisambaze nga Ssaabasajja Kabaka bw'atalina ky'azimanyiiko kabeeye mu nnyini nga Katikkiro. Mba ndi wano ku lwokutaano ku mande ng'omwangamba nti abataka bagenda Ntebe omuntu w'obuyinza ow'amaanyi n'angamba nti bino obimanyi ne mugamba n'akatono. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ssaabataka nga tamanyi terimu byabufuzi na kamu wabula nammwe mumanyi ebikanga bwe bibadde obutaka bwabwe bwe buli engeri y'abakulu abataka gye bayimirirawo n'olwekyo eyo y'embeera gye tulimu okugezaako okulaba nti abataka bayimirirawo temuli mu politics na kamu. Omumbuga agamba nti n'ensisinkano eyasooka abataka mwe basooka okusisinkanira omukulembeze w'eggwanga nga naye bwe yagimanya ng'ali bweru w'eggwanga nga nene wedde agamba nga bwe yagiwuyira mu luvuuvuumo ng'ekisinga okumwewuunyisa be bantu kati abamumazeeko emirembe nga bamubuuza ku nsonga zino. N'akatono nali ndi mu Amerika muganda wange ono gwe naleka akuuma embuga n'ampeereza obubaka ekitiibwa twakawaasa nti abataka babano bagenze Entebbe ne mugamba bagenze Entebbe nti ne mugamba wuliza embuga kubanga embuga eyinza okubanga yaluŋŋamizza n'awuliza embuga n'aŋŋamba nti n'akatono embuga terina kyemanyi ne mugamba tegeeza omukubiriza w'abataka nti bagudde mu katebe
era nakikola. Mukuma Damula Zem nakikatiriza nga Ssaabasajja Kabaka nga yeyekka asalawo ensonga ez'enkomeredde ku nsonga z'ebika mu Buganda era ng'ekyabataka okugenda okusinkana omukulembeze w'eggwanga nga bwekityo bw'oli ennono ya Buganda. Enteekateeka zino Oweekitiibwa Kasajja abuuza nti Katikkiro aba tazimanyiiko teziyinza kuleetera Obuganda obuzibu, kisobokera ddala. Sibimanyi omukulubiriza w'abataka gwe mbadde njogera naye nga naye tabimanyi. Omukulubiriza w'abataka nga tabimanyi. Omukulubiriza w'abataka omutaka Namwama nga tabimanyi. Awulira buwulizi nti abataka baabano bagenzi n'abagamba bani mulagawa nti abatuyise n'abagamba nti okubayita si kibi. Naye nze nga temuŋŋambye bannange, mutegeeze Mukama waffe. Kyanti omanyi ate batubake ettaka, omanyi emirimo gundi ono omanyi omuntu bw'ababbira akwata ebisubi n'akwata wano. Mu nsinkano y'emu abataka gye baalimu n'omukulembeze w'eggwanga, omukulembeze w'eggwanga yoweka guta Museveni yabategeeza nga bwe yabagulidde ettaka nga lino lisangibwa ku luguudo lwa Kabaka Njagala oba luyite Royal Mail okulinaana embuga enkulu e Bulange e Mmengo, nga kino kyakyamula nnyo abataka bano abaamusinkana. Abazzukulu kye basoose okufuna oluli babadde bajja kutambula awo we Masaka waawo naye kaakati kijja kusoboka okusanga buli jjajja ku kitebe kyani cyabajjajja. Mukino wa mumbuga agamba ng'ebika mu Buganda bwe birina obutaka bwabyo bw'enkalakkalira abazzukulu bwe balina okuŋŋaanira mu Buganda. Tinamugera kageta agenda kufugira mu Kabaka Njagala. Abaffe w'effumbe ebakka mugenda kuvaayo mujje mu Kabaka Njagala. Ab'eŋŋonge mugenda kuva ebusujju mujje mu Kabaka Njagala. Ate ab'enjovu ate aba nnyinyinyange mu Buganda buli mukulu wa kika alina embuga ku butaka. Muteesaasira afugira Butambala e Buteesaasira. Omumbuga ano ategeereza ng'Obwakabaka bwe butagenda kukkiriza kutema mu Buganda era nga waliwo obukiiko Obwakabaka bwe bugenda okussaawo okusobola okulondoola ensonga eno. Siina mirembe. Siina mirembe kuva lwe nakomawo mu America. Bino abantu bye bambuuza buli gye nzira. Abalala banfuma buvumi. Abaganda bamu abaki temukyamukanga nnyo bwe mutyo. Nokkiriza abataka ne bagenda botodde emitawaana oli ampeereza meseji sabo wateeka ebibiina by'obufuzi Mmengo batandise okwekulubeesa nga bagenda babawa essente ng'abebibiina by'obufuzi.